Then oluvanyuma tugenda ate mbirala. Boya. Chirunji okwegomba nange lito ejo negomba nina bye negomba naye ate chibi okwegomba nga gwe toyagala kola bye wegomba ogenda bifuna otya kuba okwegomba nga okola kitegeeza kikwongera amaanyi okole nnyo osobole ofuna kino kye weegomba. Naye ate okwegomba nga gwe toyagala kukola kitegeeza kigenda kuteeka mu ntata oba okusuula mu buzibu. Nsaba twegombe nga bwe twagala okukola. Kuba bwe twegomba nga twagala okukola tujja tuuka ku ebyo bye twagala. Kyekimu. Joli yona yona saagala kumala budde wadde ki nja tugenderewo mu jikonkone bingo nakugamba oba tukugamba nyiga star 238 star nya as then onyigemu otekemu akabiri then otekemu mobile money time eno nja tugenderewo mu kazanyo tulabe ani agenda okuwangula ekizike agenda gamba stop sinze agenda kuba blessed pana wikana siana kana ya ino kubanga akola agamba stop